agenda. Pastor kugamba tobanga yali mukubba. Pastor katu sonde kyachi azima gurofa. Kyachi tagizimba. Akugamba lete bibo byo byala rongo. Ye aina bakafuru kuve Nigeria, okuve Ghana, okuve Morocco, alamuletira majini mwege muyimirira ko ne musula ko. Gwe muze yagenda okusaba na kulumu otandise kufuka daily customer kuli machalo olweggulu ogenda mu night place made day shift evening shift morning shift olunaku onoosoma mirundi esatu ng'olina okuweebwa wese olina okuwayo ebira bya mirundi esatu gwe notamanya nti oliko ekikyamu kubanga babajjako network temukyayina nsibuko temukyasobola kwetegerera. Aho sigenda kulwawo njagadde kuyita bino bya tugenda byogera ku Sunday ekyo kino okimaliriza katugende ku politics. Nenga sina kimaliriza siroza ati buli omu yali awala na mayiga kasemene ku video ono ababbi bali emmeeza olaba mwe ne bamuzinga ko webati kabaka alina obutuuliro assa bamwetuulula basoma ebitabo balina companies babbi ettaka bakoze kampani ziri feke manya ga kabaka ndiye siti za kabaka ate kitu kya kabaka ate ni kitaraga mukoro gwa mukazi wa kabaka God have mercy upon us perception on the population oyom abasajja mu bampuga buli olaba omuganda yaliko emmengo ne muyiwaid mufiri waliwo profesa w'obufiri Aliye ne bakomrade mwena ngenda basaba social media bulwo sanga ke kitunga kiitibwa diversion chason bakole kiddako one twaina main agenda ngomwezi guno gutandika bakwata muganda fe akirewo namusiba ke misango jobusiri jokumusiba ke misango kitategerekana muteka mukomera lwatu kuba diversion zeziri ya mtu muvako abantu bafe 13 ekitezi batukube diversion mpiti bivulika sera baita diversion tugeza kozi basomesa muziite bali teno neri neri ngenda basaba ebigambo bye mwawulidde wakati w'oluyombo lwa night dance omusezi atunda ebiwoowoolo by'abantu naye atalinako nsibuko odre ku lwabwogo ne mukoddomi we didi dere drinking jindo oba GMG genetically modified general mbasaba olutalo muwulenguulire temulushyali nga dodiscasingako temulu sharing wa dodo ogera ku lwaki nabagambye mu 7 omuntu gwata sobola kozesa mu bintu bya kola stunts ne diversion aliogu genet abasigadde bona asobola bakozesa kyayagala yes olutalo gye luli luliyo lwa ddala gye luli neffe tetulufunamu lwaki tetulufunamu byetwogedde ku musezi lwawo ogwo okubeera ne business z'ekifere n'okutunda ebiwoolo by'abantu n'okwagaliza bannayuganda obateeka mu busibe bo babufuuke bakabaka buli kimu kimanyi tetuna kye tumwagaza bitwogedde ku dere drinking general oba genetically modified general byonna biri mu public domain byeyongerera kati oba mukoddomu we yabizeemu kitegeeza that is a verification that whatever we say here eyo information iba ntuufu kati saagala biwe budde kubanga oleta bagamba dda ejabadde confirmation between their family wrangles zetwagala zibeeremu zituyingiremu tuzireke nze wenjagala okubeerera hape nga either Muhoozi CDDG yekifusumira ye CCDF akwate mukoddomi we oyo amukube sasa amujje ku nsi oba muteeke mabuusu amusibe njategeera nti bali kuluta lwa ddala oba bwabogo anoonye omuntu yenna asobola okumuggirawo mukoddomi we Muhoozi ne tujja kumanya nti olutalo lwaki lwa ddala
netuli mu family rangos ezitatugasa family rangos zitugaza omwaje omunne. That's the fact. Kuwanga bitu bagamba bina babagamba da e bina ibogede mu voice note yeyo bina twabyogera da tunache tutogedde twabaga muhoza alipinga bakazi muhoza muri wabisiyaga muhoza wamba abantu atta abantu baga muhozi na mutuma nerinya daily drinking general teyachogedde kati goba doma inti tutogera tulimba kati kampuni yesho bale tomanyi same way ya gathering information nge yagala kumanya lumbuye na basigade bwogera musajja matamifu bitufu niba kunganya data na information niba juwa yo seriti bahabwa yamugamba kire biko mwana bitufu anywa tumukoze tutya niba tuzanga meeting okwogera mvubu ko yava mu kunywa nezigana kati yo siri yalaba nga report ziitiride buya walo bwa CDF yo siri ya situla nga taina gwa agambi na agende ya kumilita le barracks kusemu ai yatukira mu office ya diddiginga jali na mwekanga yo seringa ze na ingira mu office bwe ingira mu office la mugamba ati muzeyi kicho na mugandi oyino oyino lukusolungana zize kula mirimu gabe gitambula na mugamba yeye na mugamba by the way njara kunywa ku mazi muzeyi labaga mupegira njara kunywa ku mazi didi gira mugati agamaza magamaza abugalu wosimaru jwa kuletira mazi musebe na mugamba njara kunywa gano guess what omvubuko oyo aina dispenser bubu friji buno butono butula ko bine bigalana binene bya amazi kati dispenser ka friji yako nechigala nechitula ko chuna chali mu Uganda wala jinga chijudde walaji opulya bulungi nyo yoseri ne omugana okunywa amazi nabagamba no nze njagalaga nasabe girasi najiteka ko dispenser ogendo okuteka mu mazi okuteka kumwa nga muri mu Uganda wala jwa mwali mu na coconut Uganda wala jwa mwali mu chi yakwata kumutona agamba tufunde chichino chendi ko wanu wachi chinaza na confirming details the same way ya muwa tuno simo tamivu mulwadde anywa na ameketa ne girasi kati bitu bagamba byonna any information eri for free si ya kuzanyirako nze bwunga amato mtu mutadde ke eri nyato dere drinking general maku tegeza ti dere drinking general same way ekimanyi SH manyi family ekimanyi kati mukodomu yagenze byogera kati nze chenyara kiri ekintu echi CDF akwate mukodomu amuteke mukomera then you shall get to know that it's a real battle oba oba oye nyini omusezi night dancer anonya akabija ke kaina akaba te mukatugumbule DDG then you shall get involved in that too. But if not that etwagala kumanya goli mutsezi oli mutemu mule pinza akola buli kimu munywa mwenge so we don't care about that oba akwata akwate oba nyola juwa munywa as long as fetwa mede fetwaga nokutamira that is it otalo mulugende ekola mukitegedde bulungi jo katudde na wana so abona umbali ke bagene bizimu byaba kati information emu ajifunye mutu ajifunye njera ko bazaba ko muri bona bwangale.